Stuart Kakoza ng'abadde aweza emyaka egy'obukulu abiri abadde akolera Henry Sseremba abatuuze gwe batugambye nti kitaawe omuto ku kyuma ky'emmwanyi ekyetume. Okusinziira kw'atwala ebyokwerinda ku kyalo kyetume, Sseremba yamukubidde essimu akawungeezi k'eggulo ng'amutegeeza nga bw'akutte omubbi w'emmwanyi. Wabula ono bwe yatuuseeyo yazudde Kakoza nga yakwatiddwa ng'omubbi. Wabula ng'embeera ye si nnungi olw'emiggo emiyitirivu egyabadde gimukubiddwa. Kati nga yeebasawo omwana wansi bamukubye nnyo. Ne mugamba ono nti gwe mugende ku poliisi nze nzije, oba kumutwala mu ddwaliro naye musooke mugende ku poliisi nze nzije. Olutuuse ku poliisi baga nti ono omuntu musooke mutwala afune obujjanjabi. Ssekiwondo agamba nti teyazzeemu kuwuliza Sseremba kubanga amasimu ge yagaggyeeko. Kubuuza abantu nti atakiridde ngaabeerawo ng'ate bwe mukubira tagikwata kanenzira mu kyalo komawo lwakomyewo nga bw'omukubira essimu tagikwata. Wabula obulamu bwa Kakoza tebwasobodde kutaasibwa era yafudde nga tannatuusibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Kati omwana kanzireyo ku poliisi ne ripootinga olw'ensonga omukubira essimu ajja omwana twalibwe mu ddwaliro alemye n'essimu tagikwata. Kati kuzi kulaba ng'abankubira bakubira n'omusirikale nti ate omwana afudde. Abatuuze ku kyalo kyetume basigadde bawuninkiridde olw'ebyo ebyatuuseewo. Omwana yabbye mmwanyi kiro asatu. Kira asatu kusatu namwe namumuziraba kira asatu zirimu emitwalo ng'esatu oba nga mukakaaga oba ena naye nga tetekisobola kutisa mwana w'omuntu ng'oyo. Ekikolo ekikoleddwa kya ntiisa ate kikanga. Tulowooza nti abantu abamu abakuzeemu mu myaka tebandibadde kyakulabirako eri abavubuka ngaffe. Abatuuze bagamba nti lwakiri yandimukwasizza ab'obuyinza. Tulina LC, tulina ne poliisi, tulina embizi ne kupiiri ekyawugunya n'ekyazanga. Naye omuntu okwata omubbi gw'oteezebwa nti mubbi n'omwekolako ng'omuntu omu n'omusalirwa omusango kintu kyamu nnyo era ffe nga abatuuze b'ekyetume tubanyiivu nnyo. Saba ffenna tukume obukakamu tuleke poliisi ekole omulimu gwayo. Ffenna tetugenda ate naffe kweyinyigira mu bumenyi bw'amateeka. Ono bw'aba akoze ensobi ebbiri tezigolola tezivaamu kirungi. Omwogezi wa poliisi mu bitundu by'e Masaka Muhammad Nsubuga akakasizza ettemu lino era kati poliisi eri ku miggo gwa Sseremba aliira ku nsiko mu kiseera kino. Nsawo yonna Sseremba eno bw'anaaba akwatiddwa ajja kuba ng'atwalibwa mu kkooti okuvunaanibwako omusango ogw'okutta omuntu ate nga babadde baluganda oba balinako akakwate ku b'enganda zaabo bennyini.